Tusinzira ku lifestyle katusubire muli bulungi nnyo. Mujye baliko gye mukwasaganya. Obulamu bugamba ki ndi kuwano mpola mpola okubanga mbatuusaako ebyo bimuyita okubanga mumanya. Ne mbatumirako ne mbabuuzaako buli omu w'osinziira weebale nnyo obudde bw'owaayo n'okwasaganya emirimu gy'okola. Okola ky'amaanyi mwongere okuva mu bulwadde bwa COVID-19 oba coronavirus. Kazibwe Bashir mbaziira agafulumye ku poliisi wano galaga nti Kazibwe Bashir yakwatiddwa. Kazibwe Bashir ekimu kwasizza emabegako awo ye program gye yakola olunaku lw'eggulo ku show ejakola gye bayita ekiri atabaala agikola Bukedde ku ssaawa 9 paka 10 n'emu. Era show eno Kazibwe Bashir mbaziira yagisiibula obudde tebunnatuuka ng'ebulako eddakiika 18 okugwa. Wabula ebimu ebyamukwasizza kwe kubeera mbu ya misleadings abantu oluvannyuma lw'okuba information enfu ekwatagana ku COVID-19. Kino nno kyavudde ku ssimu Kazibwe Bashir gye yakubidde abamu ku balwadde abagambibwa okuba balwadde ba COVID-19 ababadde mu ddwaliro eggulu era ne bamaliza nga bamuwadde ebyama ebyenjawulo ebikwatagana ku ddwaliro confidentials ebyama ebyenjawulo direct ku mpewo bedda kubabyogerera ne balumiriza nga bwe batali balwadde bwe batalina buzibu baluma bwe batadde mu kalantine n'ebirala. It was a very long story eyatwedde n'akadde akawanvu eyabadde nti police n'emukwata nti it was a misleading information ey'okugwezaako kuwudisa bonna okubalimbalimba nti abakubye amasimu si balwadde oba kitegeera. So yakoze program era n'ebeerawo neteeka abantu ku kukenge ku tense era bw'atyo poliisi n'emuwenja n'akulwaleero ne bamusalako. Kazibwe ono y'omu still alina program gye yali asooka okukola ng'era efaanaganako nene emabegako era program yalina omukyala gwe yakubira era omu kubba abali mu kalantini abali mwezi ogundi gye bakuumira abo abantu ba COVID. Era mukyala nayogera ebyama n'ebyama muganda wange ebyali ku mpewawo ebyali byesittaza nga mutuufu bimalamu n'amanya ate by the time yabyogerera ke kaseera kennyini COVID wabeera ng'ali ku peak ng'ensi yonna eri wansi efukamidde nga any mistake ebeekoleddwa tusoofuna obuzibu obusingakawo. So ono era ne zigafuluma account baali ba almost baali bamukutte wadde nga yabasimattuka kadi time around program tebamulinze kugimalako olwavudde ku ssimu poliisi emukutte leero alabike nti agenda abinnyonnyole nga ye waje yajja obuyinza okulabika nti akwasaganya projects ng'ezo byabadde emboozi yadde mpanvu nga tenyuma kuwulira nga ddala ng'oli muna Uganda nze wasu Emmanuel.